abasajja abambadde obukookolo obuddugavu nga bambadde ebyambalo ebiddugavu nga bakutte emigeme walawala nga batambulira mu mmotoka ez'ekika kya drone nga bakambwe tebasalikako musale nga balina emmundu ne waya ze bakubisa abantu batulumbaganye. Labayo kye bankoze, labayo kye bankoze, omukono guno bagunudde. Bwe mbadde ngezaako okubeetaasaako wakati mu kutukuba emiggo nze n'abalala bwe tubadde tutambula ninye boda boda abasajja abo mu ngeri ey'okweyisa obubi ennyo obutasaasira umutima omubi bansise ku boda boda ne bampalabula ku kolansi abaye esaati yange yonna eno gye mulaba ey'ebbeeyi bwefuuse obulere oluvannyuma ne bansikawo kale mulaba abasajja abo banafu abasajja abasoba mu basatu ne batandika okunsika abamu eno jeeke ze bulijjo mmanyi bansobola naye tebansobola paka lwe banyingiza mu drone. Ennyuma abasajja abo ne batutwala paka ku poliisi y'e Kawempe. Olwo ne balyoka batugunda ne batusiba awantu wamu nga bw'onoosiba amatooke nga bwe bagasiba mu muwumbo ne bongera okutukuba kyokka ng'ate bamaze okututuusa ku poliisi nga tewali na ssuubi lya kubaddukako. Naye abasajja abo bajega nnyo, tebalina bukugu n'akatono, balina empisa embi, balina omutima omubi, tebasaana na kubeera mu bifo ebyo mwe bali olw'engeri gye beeyisaamu abalina okukuuma eddembe ly'obuntu ng'ate be balirinyirira. Oluvannyuma bantadde nze naye nga tukyali awo baleese kansala Saara Nakitto bamukubye abasajja abakulu abambadde agagatta aganene ne bamusambasamba mu mugongo mu lubuto ne bamukuba omutwe n'ebirala. Kyannaku nnyo ekiri awo e Kawempe ku poliisi kaakano. Demokrasiya waffe ali mu kaseera kazibu bassebo ne bannyabo. Tetusobola kwenyumiriza mu nsi yaffe olw'okubanga abo abali mu bifo abatuddemu kiragira ddala nti beewaŋŋamyamu bwewaŋŋamya. Mwe Kanso Nalukoola emyaka gy'abaze mu DP kino abadde takirabangako. Laba enkofiira gy'etunula. Bamukubye natandika okwegayirira. Mu bannange nze mundeke ndi muntu wa ddembe. Kyokka bannaaye, welcome to the real opposition. Nakawempe bannange twebaza gavumenti ya Museveni n'essekwebaza bwenna mwebale nnyo mwebalire ddala kukubira Nalukoola campaign. Tubadde tetumumanyi niyo okuvayo mwamukutte ebyaddala kati twategedde nti Nalukoola ya MP w'e Kawempe kubanga ffe tubadde tetukimanyi nti ne Nalukoola MP yagenda okudda mu kifo kya Segiriye naye okuvayo mwakubidde Nalukoola campaign. Bannange mwebale nnyo mwabere ddala temujjanga okwo musiraamu bannyonnyole gavumenti yebaze kwebaza yena tibaneki mwatukoleze nze bade kimanya kimanya kitandika okukwata MP wange nga okuba nti bade simumanyi namumanya mumujjayo bulungi ne mumulaga mu bantu musobola nomumanyisa wonna bade twebaza kampeni temulikoledde abateyesimbyeko Sewa mukama wange Nalukoola ne bota kuba campaign ensi yonna ekutegedde si Kawempe yokka si Kampala yokka wabula ensi yonna ekutegedde nti gwe MP w'e Kawempe eyaze mu kifo kya Segirinya. Muzeeyi Kaguta mwebale nnyo mwebale ddala abasirikale b'eggwanga abakoze ekyo mwebale nnyo mwebale ddala si mu bubi mbebaza mu bulungi mwebale nnyo mwebale ddala ebyo ebyange nze SJ Blank Check. Nalukoola munansonyiwa okuseka. Nalukoola ono gw'olaba musajja munyumya era mwogeza ddembe. Bayidayi natandika okumulaba era ne mwagala. Olwo firimu emu gye nali ndaba mwalimu omusajja mwogeza ddembe gwe bayita Bire Blanco. Kati eyamwogezanga obulungi yali Vijje Jingo. Olwo paati Bire Blanco bamulumba. Kati Jingo ne kigamba
Kakati gononye kyewange nja kulya lipo kati abo Billy Blanco n'abatta. Kati Billy Blanco yali mugagga era mu firimu emu ng'alina ennanga naye ng'agisuna bubi nga tamanyi kugisuna. Jingo n'agamba oba agisuna bubi iye yali iye nga mugagga. Kanzire ku mulamwa abanfolowinga mwammanyiira olumunsagamu. Omwami oyo Nalukoola ebbanga lyamaze mu DP kati atandise okukakasa nti Uganda tefunanga opposition. Just biri ebibiina byali bya Museveni era nga bimuyambako okugumbaza bannayuganda. Nasanyuse eggulo Nalukoola nga bamukuba kuba okyalya ku mbooko. Omanyi mubadde eri nga muli mukaweweevu kati wazze. Ffenna abamu tetwandikwagadde. Sijja kulimba nze ndikakira kambuzi sikweka buwala. Tetwandikwagadde naye olw'okuba tukkiririza mu kulembeze waffe gwatulaze yoyo taata omukwano tugulina gy'oli naye n'embooko tuzisanyukira ozirozeeko. Nalukoola ono nasinkanako naye mu sawuna ne munyumiza embeera y'ekkomera naye ne mwebaza okuba y'omu ku balooya abavaayo okulwanirira eddembe ly'abantu abanyigirizibwa. Nalukoola yaŋŋamba ekintu kimu mwayogerera omu, mwana tuguma leero lubi enkya lulungi Katonda ono atulaba. Nalukoola guma leero lubi enkya lulungi katandika butandisi. Naye ffe tuli mabegawo mu kulembeze yakutulaga ne gavumenti eno etuyambyeko okutulaga kikyoli. Aganyabo Nalukoola obwedda bakalifa aganaga bayitawo buyisi tebayina kye bali. Ne gavumenti yalozezza ku maanyi go nekyosobola okukola kyovula bali kutaataganya akaluluko ne bannakawempe n'embeebaza saawa zino bali ku Nalukoola. Gavumenti eno gyekoma okutulugunya ekkubira kampeyini. Museveni yenna akubalira mugobe tiyagaso yonoona wabwereero oloosa ebitongole bino bituumye mannya malala simanyi oleese Jeti oleese Jeneti simanyi oleese Justini ebitongole obireese Semwayi Iso Susu Pupu byonna obireese Pusu Fufu Pusi byonna obireese. Kaakati Museveni atakwagala oba omulaba naye akalulu kano ke tugendamu twesibe ebbiri naye Mukama mulungi ali ku saidi yaffe. Akalulu twakawangudde. Buli woolaba opponenti wo ng'alaga obutiitiizi manya oli ku mulamwa. Mwekubireko mu ngalo mulindeeko okuzaala twetegekera Uganda empya. Naye temwerabira nze ensonga enkulu gye nsimbako essira wano y'abaana bano abali mu makomera. B'ogenda olaba akatambi kano nga kaggwako n'abalala abakwatiddwa. Tubanje eddembe lyabwe. Lowooza ku reflector ttiimu sami ze tuli okusonda. Oba olinamu koolinamu lwaki tonnoonyaako mu inibokisi n'ompayo yadde $200 ne tukubya reflector endala kuba kati tugenda fulumya endala 4 luli twagaba 4
tugenda fulumya endala bina tulina vision eyogaba reflect okwetola Uganda yonna kubanga reflect owa boda ne waweeko wenyalemu amanye ekituufu eyaka ekiro niwe tugigabira abeera ku nguudo buli ayitawo amanya abantu abamu basibe ba bwongo balina okuzuukusibwa kirizagana. Alhamdulillah, Allah tuwadde obulamu. Nzize okwebaza abantu bonna abayimiriddewo olunaku lwajjo ne candidate wa opposition era nga avudde mu kibiina gaggadde ekya National Unity Platform nga si mulala ye Council Nalukoola Luyimba Zeruyas abaafubye okulaba nga awandiisibwa mwenna mbeebaza. Olunaku lwajjo obukulembeze bwa NUP obukulembere wa President Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era ntwala omukisa guno mukulisaayo. Olunaku lwajjo yagenzeeko eruzira n'alambula muganda waffe Machate ali ku hunger strike olw'okuba nti tagenda kukkiriza kubeera mu kkomera ng'aliyo mu bumenyi bw'amateeka okuva ruling ya Supreme Court lwe yagamba nti batwalibwe mu kkooti eza bulijjo tatwalibwanga. Mukulisaayo nnyo yakulembedde maama wa Machate ne bagenda nga maama wa Machate yabadde atutte President Kyagulanyi yegayirire Machate ali emmere naye Machate yakiganye. Naye ate nebaza nnyo maama wa Machate message zoowa bukya bakwata mwana wo buli muntu yeetaaga maama afaanana maama wa Machate. Saba Allah muwemu ekisinga okuba ekirungi ya Rabbi omuddu oyo ayimiridde ku mazima. Nzizeeyo ku nsonga za candidate wa opposition Council Nalukoola. Nebaza nja kusooka n'abakulembeze Meya w'e Kawempe omukulu Serunjoji ow'eddembe Emmanuel oli musajja ddala oli mukulembeze ddala. Nalabye Meya Serunjoji ng'ali ku ground mu buli kifo nga mwali okuva ekiro mpaka kuwandiisa candidate n'okumumuwambako mu ngalo ng'amulina. Twasuze tufunye olukwe bakama baffe mu bukulembeze bwa NUP bafunye amawulire okuva mu nsonda ennekusifu nga gavumenti y'omufuzi wa kuno Kajuma Musaayi yabadde egenda etaddewo embeera eremesa candidate waffe okwewandiisa. Bonno babadde bamanyi agenda kwewandiisa lunaku lwa nkeera olutali lwajjo nga bamanyi agenda kwewandiisa leero nga 27 ekitaabaddewo nga ye information gye balina era nga bateeze bamulemese nga bakolaganye n'akakiiko ka Mwami Museveni ak'ebyokulonda basobole okugamba obudde bwaweddeko obw'okuwandiisa bakandidate. Naye ng'Abaganda bwe bagamba sebaggala miryango ne beerabira emyagaanya beerabidde omwagaanya nti omulala gwabaddewo ng'ennaku z'omwezi 26. Era obukulembeze bwa NUP kye bwakoze ne bugamba Luyimba Nalukoola wandiika mangu ebbaluwa ng'ogenda kwewandiisa 26. N'agiwandiika n'agiweerezaayo. Bwe yagiweerezaayo akakiiko ne kabutaabutana kuba be bamu ba sister agency mu kutulugunya abantu ne baweerezaako bali kye baakoze ne bakwata drone eziwera mu 6 ne baziyiwa mu Kawempe ne bakwata patrol eziwera mu 50 ne baziyiwa mu Kawempe ne bayiwa agavubuka gakawuula nga bagamba zze ebyambalo by'ekitongole kya JAT Joint Anti-Terrorism ne bagabikka amaaso ne bagawa masks ekiragira ddala nti this regime is full of criminals. Lwaki kye mukola bwe kiba kituufu mubawa obukookolo kuba mu nsi yonna poliisi bw'eba ekola omulimu gwayo ebeera feelinga free kuba eba egukolera mu mateeka. Naye olw'okuba eyawano tekolera mu mateeka babambaza obukookolo ne bagakwasa emmundu ng'agamu tegamanyi na bwe gakwata obwedda gakuba amasasi nga tegamanyi bwe gakuba amasasi gaaki. Naye bwe bwakedde ku makya ne bawamba muganda waffe Serubiri kyamaani wakunga mu Kawempe ne bamukwata n'empapula zonna ne documents zonna Nalukoola ze yabadde agenda okwewandiisizaako ne bamanya nti kiwedde. Ne batamanya nti eno struggle y'abantu si ya muntu y'abantu. Amawulire olwatuuse mu bannakawempe nti ebiwandiiko bya candidate wammwe babiwambye n'omuntu abadde abirina. Abalonzi badduse mangu ewaka ne bakima original national IDs
ne bajja ne bajjuza amanya mu mpapula ne bagawa mukuru Luyimbazi Secretary General waffe. I take this opportunity to say thank you so much Mr. Lois Rubongoya David. Walaze lwaki oli Ssaabawandiisi w'ekibiina ekyo. Yalimiriddewo ne bakola omulimu gwonna mu bwangu mu budde olutemya n'okuzibula empapula zonna zijjudde nga ebyetaagisa byonna bifuniddwa. N'akulemberamu kandidate waffe ne Meya Sserunjogi n'abalala. Neebaza ba foot soldiers. President Kyagulanyi alina ekigambo yakiŋŋamba. N'aŋŋamba njagala nnyo omuntu atalina interest mu kwesimbawo kuba oyo ate abawa ddala nnyo n'okusinga abalala. Tagamba nti bali si baddala naye okusinga abalala kuba gw'oba ofiirawo tolina kye weetaaga. Ba foot soldiers abatalabikira mu kamera be tutayinza na kumenya mannya. Waliwo omusajja bamuyita Dani City. Really you deserve to be appreciated. Omusajja yayimiriddewo n'atwala n'amazzi ku poliisi nga bakutte na Lukoola naye ne bamuggalira n'aguma. All in all agavubuka gakawuula agamwami Museveni ne mutabani we ne gakola effujjo erya buli kika, violence eyayoleseddwa. Ne bawamba kandidate waffe Nalukoola ne bamukuba mu drone ne bamukuba emikono bagimenye bamuwaludde ku kolansi bamukubye ebigala by'emmuntu. Imagine a candidate, a fully nominated candidate. Ekyo nno kyalabikako mu 2021 nga President Kyagulanyi amaze okwewandiisa ne bamuwambira mu maaso ga EC. Era neewuunyiza nnyo omwami ayogerera EC Mucunguzi obutavaayo kuvumirirwa bikolwa ebyakoleddwa eby'effujjo mu Kawempe nga bikolebwa bannammwe ab'ebyokwerinda bya mwami Museveni ne mutabani we. Wano tewakyali kitongole kisaavinga muntu. Ebitongole byonna bisaavinga family. This is a family rule we are fighting with. Neewuunya mwami Mucunguzi obutavaayo kuvumirira ebikolwa ebyakoleddwa ebitongole ebitulugunyi ne musirika ne mutandika kuyimba luyimba ti aba opposition mukuume eddembe ffe tetujja kuuma ddembe. Nze ndi musiraamu tonkuba luyi ku ttama lino n'enkyusa lulala nkuweerawo ŋŋumi kyemuva mutuyita abannalukalala. Ffe tetuliiko ebyo. Mucunguzi mwami byabakama, we know you are a card of NRM. Naye manya amateeka gye gali. Ne bawamba candidate even a single statement nebula. Imagine. Naye all in all candidate waffe yewandiisizza. Ekirala kye nalabye mu kwewandiisa kwe Kawempe olunaku lwajjo, buli munnankyukakyuka e Kawempe, buli munnankyukakyuka mu Uganda yonna, buli ayagala okulaba nga tujjako obufuzi bw'olukokobe luno olutulemeddeko, candidate waffe Kawempe ow'abannankyukakyuka ali omu, ye Erias Luyimbazi Nalukoola. Bano abalala bonna omugenzi Sebaggala yakozesanga ekigambo ally, bali mu ally ne government, tebakulimba according to what we saw yesterday. Nga abalala bonna batambula Kyere constituency bagibuna. Naye ono bamuganye n'okugenda obugenzi ku kisaawe Wambogo we yategese okusinkanira abantu be. On top of that nga bakkaanyiza ne Regional Police Commander RPC atwala ekitundu ekyo n'abagamba bwe muva okuwandiisibwa mugenda Kawempe Wambogo. Naye teyavuddeyo gamba nti kino kye twakkaanyizaako. Bannayuganda mubeere bagezigezi ng'ebyana by'omusota. Candidate wa opposition mu Kawempe ow'abannankyukakyuka ali omu bamuyita Erias Luyimbazi Nalukoola. Abalala bonna bali ku byabwe tebabalimba okujjako atategeera. Lastly, Luyimbazi Nalukoola naawe nkuwa message. Wazze kukiikirira bannankyukakyuka. Beera mugumu ku bikutuusibwako byonna. Munno gw'ogenda okuddira mu kifo mu bigere mu kifo ekyo Segirinya obulamu bwalugenda. Naawe buyinza oddugenda. Omwana w'amawulire Ibra Miracle yakubiddwa rubber bullet mu liiso. Abannamawulire Kansala Nakityo yakubiddwa. Abakulembeze bali mu makomera. So we have to be strong. Eno government tulwanyisa yabayeekera bannakyemalira bakanywa musaayi. That's why you saw they behaved like that. And we condemn those acts.
tubeere bagumu. President Kyagulanyi tuggumya tibasajja bo n'abakyala gye bali abagumu. Ekigendererwa kuyiwa kalulu kano naye tetujja bakkiriza mulimba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.